Mana wow. No mana gwen David ida gwen nyamba bawange. Maybe nanti rode rusajja nabanja. Atoli Rulimba swali. Swali peke do namuombe Mungu. Swali wacha niomba na siku moja atalijibu. Sirina chendi wemba sirina we. Kwaniriza nyo omulungi atulaba. Twali wempeo. Amanya ne dobozi ze abi King Uganda muzukulu wa Mugema. Iranga undaba wano Netaka kwe atolekedde tuli ku Masaka Road wano Mugana mayengusi Iranga tugenda maya kitundu kye bayita Nanziga Era nindirite nze Ondage kubo iryo bulamu Wabulange no je tugenda Tugende wo mchala Mama Julie Ndira kwe Abo bujukira bulungi omukyala ono. Omukyala ono ye mukyala yaina omwana yaliko obulemu. Wamu ne maama atalaba era nga tasobola kutambula. Emabega kaawo gaolaba mu bifaananyi twagezaako okumufunira ku buyambi obw'enjawulo okuva mu bantu ab'enjawulo. Era mu kusembayo omukyala Olivia. Yatutiko baka na tusolo kuwela nga tumutu usako. Na ye mumbera ngeyo. Omchalo unu yatunyumiza vinja atabi alia atatunyumiza mkusoka. Ngao kuzala wana ngabona bafafi. Basatu. Bana. Wakuna. Abasatu una bafa. E. Bali olia ya soka yafa. Olubuto ne ruvamu nzamu nenzala oyo juli nzamu nenfuna olulala omwana omutwe ne guba munene nnyo agulimu amazzi ne bamunongosamu naye naafa nzamu nenfuna olulala era ne bamunongosamu naafa era nga wamutwe munene kati awo nempumula mukko kati emabega kaawo nzamu nenfuna olubuto era ne ruvamu nga lwa myezi etaano kati nenkaabiranga nnyo abaana bange abo nga manyi we bali nyambo bambukaddo babishi kize kambo ne bone mbere obishi naye mukama yebale mwe mwavude atakusa naye mukama mulungi nte ate yasmala namwa ezadde edya juli wande telisola kutambula liliko obulemu mama juli ono yekubira omulanga n'agamba singa abafunyeyo ka kapito ka mitwalo ngana oba atano oba nkaaga asobola okufuna ekyokukola n'asobola okubeera nga abezaawo Julie wamu ne maama kubanga bombi baliko obulemu kale n'olw'ensonga eyo bwate omukyala Olivia nga bwe yali yakola mu kusooka omukyala Olivia ono asibuka Bungereza o United Kingdom. Bwati mukyala ono nakwata emitwalo ana eja capital. Ne mukadde emabega kaawo lwetwasembayo okujja. Empewo yali emusumbuwa so mukyala ono natutika esweta nayo alabe nga tugireeta. Kale ngenda kusaba onegatteko mu lugendo lwaffe luno. Ate mama Julie tumukubeko surprise ya capital kubanga itwa mfunye. Ayongere ku subscribinga. Mbeba za mwena abasharinga embozi za fezino. Nesobola okutuuka ku bantu ab'enjawulo. Nebongere okubeera nga bayamba. Era neba za bonna bonna abasobodde okukwatirako n'okuyamba abantu. Bannaimwe balumimbwa omukola gw'amaanyi nnyo. Kale. Atakumi na mpera oyagabirira ayongera okubagabirira kubanga kokuyamba tekugwayo nze abi King Uganda muzukulu wa Mugema negatako tulekera olugendo lwaffe
kumulunji atuwa nkwaniriza nyo enkuba yeto nya naedo wali chakola tubade tuino kujia andino mchalo ono mwenda mamura bako mama Julie yorale nya esidia ya vila nino mchalo ono mama Julie enkuba yetukubye naedo tubwa nyo kuraba nga tutu kama chifochi no so abatuwa mwenda mbandiriza nyo sigenda babu za nyo naedo gendo nga emulabye tujide muvisera bya nkuba teni obudde nsi bulungi kale emabega kawo twalwana nnyo ati suku asuka se omwana abadde kakati emabega kawo twajjako wano ne tuogera ku kagali ne tuogera ku capital kyamukisa mulungi nti era omukyalo Olivia Olivia ye yalwana olutalo ne tugenda kagali ne mugenda omukyalo agenda tunyumizaako soko tunyumize mwagenda kagali ku baita dwaido Koso. Ya kukose ntebe, chali chitia. Tuwa tuuka. Soko buze kuwa kulaba. Haba tulaba mbala msiza nyo. Mulinjali ya mkamafe Yesu. Amina. Manyaga angeze nabu Kenya beti ingabu lijo. Mama Julie Ombwati. Mama Julie Ombwati. Na ya nziza vyo nabye mtu kolede, nabye mtu koleda. Wakati akaseko kwekari kumatama. Tuwe ya nziza, tuwe ya nzige. Kati twatuuka yo kagali ne batuwandiika ne bawandiika ebinkwatako n'ebikwata ku mwana yonna naye ne bagamba bajja kudamba tukubira essimu eriza basa mwasanga buweddewo ate nga waliwo ababadde babukinze obulala ndoza kale nga obujja soka babateekako obujja okay kapsabe katonda n'obugali butuuke anyway olwaleero tukomyewo Ne chamukisa mulungi kyekine kibanda kyaffe mwogenda okusa ebintu okay kakati olwali tukomyewo mukyala Olivia nga we yakola luli era yegatiddwako aba St. Paul ne bagala tukomewo mukyala Susan nga yenagamba ye yaguze engoye engoye ezo soko zireete nzanjule kubanga tuli mu nkuba kati tudduka emisinde aha leta lumulumu kale nga bulijjo ndi ne timu yange mukulu we bamwita Sharif Kibirige sembirano sebo tata akati mukadde yanziza banaye mukadde tujire balaye bulungi lwaweddeza mukadde zatungiddwa bulungi yanziza ne jajja ye ya wedde Wow. Jaja muzungu lwakuba obudde bwankuba. Tetuyinza mujjayo ne tujjamu kwatirako eyo gyali. Katonotono tumubuuzeeko. Kale bwe kityo tosuula itabakwatirekawo. Kwako Brenda. Katontere kujja. Neyanziza bannange mwinna mwinna abankwatiddeko ennaku gye nalimu mwaginnaazizzaako kitujja kakati nzege tubalemu wantu tulabe kapite yafuniseewo ko so nkwateko leero nawe tubalemu kapito ono kumi abiri satu neyanziza neyanze egenda mu mwebale kujja mwebale tulwanako neyanziza neyanze ege kumi n'etaano abiri mw'etaano asatu mw'etaano Ana. Atotandike? Nja kutandika mwebale nyo mwebalire ddala nango busente bwemba denfuna nenteekawo ekyo ekibanda musobole okusanga nange kubanga otadde tadde embeera sukaali mbadde sikyagula omuchere sikyagula sabuni sikyagula nange kanzikolemu ekyo ekibanda awo mpola neyanziza neyanziza Olivia oyo mwebaze kubanga yangambye ne wana abakomyewo
tujja kujja kulabe. Bagamba kyowenzi nambi azirira mbabe. Naye munyambe ne wadde sigamanyi mchalo Olivia banange we bale. Ana yemwana abanyambye mwebale nnyo mwebali. Aba senti po mchala Suzani. Po mwana mwebale nnyo mwebali dala. Naye mwebali zeddala. Chala Suzani nawe nkwebaziza nnyo banaye mwebale mwebale kubana omutima omulungi. Mwe. Yajja wange yagamba nga omutima omulungi ogw'omwosi guba mulungi. Banaye mwebale. Uchaye nazo twagaza. Okujja ko tuita tule ku kimere. Anayi neyanziza neyanzi. Genfukamire ko nofukamira mwebale nnyo mwebalire ddala. Nange ngova ku muntu akuwa okutandikira ku mufaliso masuka mmere sente ngoye ngatamanyi bambi mwebale mikwano ate namwe mwebale kujja nemuta nimba nemberanga mujanga mujanga kama nsirimba ate kuchekinga ko nekusimu nenkubira kitufu nekusimu nkubira ombuliza ako bambi neyanza neyanzege nalongo taliwo naye nandi mwebaziza nalongo tulige tugamusanga eri njamusanga yo njamwebaza yo luvanyuma wewao ese anyway kale kankusibulire wano sabo sibule mchala Olivia mchala Suzani na basoko kuyamba bonna kubanga kati tugulese kukola mwebale nyo mwebalire ddala mchala Olivia mchala Suzani abachachi bonna kolini na ebambi yampa bana mwebale nyo mwebalire ddala kuba no mutima omulunjo ogwo safina mumbezezao ebana ebanja abamu alu Alvini walo Solomoni Solomoni mwebale nnyo Alvini mwebale nnyo banaye munazi zake naku munazi zako tufuse mikwano jange ene kale katusibuli wano ngenda kwebaza aba mchala Suzanne Saint Paul yona mchala Olivia tweyanziza nnyo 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 ojo mkama kudizewo antumira ku mchala wo yawo mchala banaye banji nnyo bure UAE banji nyo Safina na abalala banji mugarangi Solomon yomu kubateka musende mu program eno mkulu Sozo Property Consultants na yeye atukwatira ko kulaba nga ebintu bitambula bulungi kale nkoze ne quiz ku camera team yange nga bulijjo erero ninako mkulu Alex Sendaula Sekadama ali Uganda na yeye team gendamde nayo lwa lero kale katusibuli wano lwembeera nti enkuba etonya tonya ayito yongereyo ata 10 mpera aba 10 mbere bulungi mwera bate mujango kubana te mulekera okugaba kubanga okugaba kote kokola ki te kugwayo abantu bachali banji tuli ku mama Julia ate tuli ne mama Gundi kale bona abana bawaze mukama na tukwata ko ntuba yambanga bwe tukoze olwalero mama Julia afunye capital lebyo kulya ina Julia engo ya ina mukadde engo afunye Mionamuwe bale nyo kanunde nkoka anasobola ngokuja namuwanga yakakoko washiri we wawe dalunda aha naye nange wagumbuliza nacho runde ngo kitufu nyo kekakati mukadde oje kumuwe swete eno swete yo lina muli anga gambe mpewe mfuwa oje kumuwe swete yo anyway mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna bannaye mchala Olivia mchala Olivia nja mulundire ngokoba ya kilo meka nganda bannaye kale bannaye katusibulie wano mubere bulungi bannaye abalina omutima omulungi mwenna mwebale mwebalire ddala kale tugenze kale kale mere bulungi mweraba